Si omaiko Uganda YouTube channel kuhuli. Mbaniliza nyo nate mukasera kano. Jigena chade mchiusa kengaro. Otakuruwa lero mbalete de OHT wa Charles Peter Mayiga. Ivi gambo bia bade binje bia yogedua. Kuintervye mje ya koze. Bano Uganda bade baina ibuzo binji. Iri katikiro. Ngabibu zini rwaji katikiro. Tayagara Bobby Wine. Rwaji katikiro. Tasupportinga Bobby Wine. Rwaji katikiro akuba mustruggle evi tuli. Kakati katikiro ansa zona zona ya zano kude. Tewali ndoza cha sigalide. Katikiro ya gade nensonga rwachi bobo entakirizibwa. Kulinya ku CBS. Oba kugenda ku telefaina. Okubanti ate atusa message eri abantu. Rwachi bobo ini ya goba ku radio za Buganda. Oba ku mikutu eja mauli eja Buganda. Katikiro nensonga ya jogedeko. Katikiro ono na yogera nensonga rwachi tasupportinga Bobby Wine. Na yogera nensonga rwachi alikusaidi endala. Ebyo bufuzi. Ansa zona katikiro ya zizemu. Njagala menga ten kutusao katikiro. Ansa zona zona zobadono nya byo badobuza katikiro ya byo gedeko. Rwachi tayagara Bobby Wine. Kakati kankutuseko interview ya katikiro. Mbadde nkusabo jira bokufia dala wetandika mpaka wegwera yu. Osoo kumanya katikiro ya badate geza. Nenga video no jimpele like. Esoo kumanti ata information ni netambuli dadala netuka kuyo muntu omulala. Ayetago kubanti atawulira information yenu. Kankutusa o katikiro. Uwa babibu ungesa. Tikatikiro cha Hospital Mayiga. Ayinache kubira. Nadala mbana vya ufuza bali kudoluvuganya government. Specifically, ekibinda cha National Unity Platform. Mbuta kanya bubibade na bu. Uwa babibu ungesa ntio inakuruda. Inasadje we kubira. Mchibine echo. Kubamu kubana vya ufuzi bado. Yogera bera mwerufu yogera kumpuga ne Bobby no Bobby Wine chagula ndoza byolike ebyo lwaki tabera mwerufu ono si byolike ebyo simanyi ndoza buloza nyinzo kubandi mchamo ekyo ndoza kyoliko betu ulira baganti ba mwerufu oina side kuwe kubidde nyo kwaba babiri bino obuli abikuyisa bitya bate kwa bantu kubako kyebogera Adam katikiro muntu munene akoke mazima buli jaba abantu bagala okulaba jagwa ekyo kibaawo kiringa bugamba nti nsonga ya busiramu omulangira na kibinge akyogera kuoki kuba munene ekyenka ni dawo busiramu naye sina kyekubira mpozi abantu balinzo okwogera bwe batulo kuba mpuga twa nyizo ga mpuga nze na mtu ale mmengo aye no nale bo chagula nyitwa manyiga na dakata nabagenda mbi abufuzi ako danyo ati na minister abavubuka kati abavubuka abo nga ababali mu kisawe kino ekyo okusanyusanga bwe yali ngambira nabo nnyo okuba zaamu amaanyi era bwe yakola embaga ne bwe wamubuuziza bwe yakola embaga na atampita yangamba simanyi kya mtu koni nenfuna nayo lutalo lwa amaanyi nnyo nimugambi gwinzo nga ne simu zanga azirina nga tuogera ku simu bulijjo ebintu ebirala bingi nimugambi gwinzo kyo kunera bilango wasa omukyalo yo babi mu bantu bonna bonanze gola byo hansonyi wa mukama wange bakadi twaziweereza abo babiki tumanyiganye kuvadda okay ne so, Bobby Wine so, bantu bo bonna bantu bange wenjawulo yokka mpoza abantu je balaba bano ngeri je bali kakati mu bali katuti enseba tunulira ebintu mubikutte muti ya mwembi kakati tebasobola kufuna butakanya ndoza abantu abambali balowooza ekibogeze ekyo anti bino ebya honorable Mathasi Mpuuga commissioner kimera baba wadde akasiimo biki ng'abantu bansuubira nti nja kuvaayo bannange obuzibu bwa parliament buli awo ezo sente ze baabawa bagamba baziisa mumbaliza ya parliament yes. Mwezili baziteka mbobe nyinyi ababaka obati babisoma simanya n'obusimo naye ekyo sikye ekikulu omuntu alumirwe gwanga wetuogerera kati yandibadde eralikirirwa obungi bwa BMP obunyonyole kubibungesebwa nti waliwo abamu ku bannabyabufuzi naddala abava mu kibiina kya National Unity Platform abatakkirizibwa kugenda kujimu ku mikutu gya Buganda egya radio ne TV. And some people bachi kuteka ko that chiragiro cho. True, how true is this? Sichi tuf. Nzabagenda ku TV wa ku radio zo wakabaka sinze mbalonda.
sironda angako nimbaga andi mtu waleo Adam Kunkuluno ya vayo gira bo abadukanya TV basala woku sinzira kumbira anigu basuburu kuchaza na anigu batajia kuchaza enkola jetu ina mbu waka waka ebitongo lebe waka waka tubi wa ogwete ngereze CBSA ina board ina nabajidukanya mruzungu chemita management team ne BBSA ina board ina nabajidukanya nze chemba gamba abadukanya ebitongo le kati ngebi ebibiri ekisoka mwino kusoso waze nsonga z'obwakabaka kuba feba nyane feba feba nyini mu fefe bakiyita batya mwe banyini mu fefe banyini mu mwino kusoso waze nsonga z'okwata kabaka na ki nsonga z'obwanga ne nono okulakulana kwa abantu mwino kufa ku bavubuka mwino kwogera oluganda okay mwino kuwa abantu bonna omukisa ne bajja ne boogera ebiddako nze sibeerayo sinze nze nsunsula amawulire agasoma ku radio sinze ndeeta abo aboogera for example twalabako omu ku bakozi ba radio bwe yali ebweru n'agambuuza oli era nga muyita nemuyita abitebye akaseera kayayita mutekaali kangu yabyogera mu ngeri yaki ejondoza kwejjako bali abaali bamutekako akazito naye nga sinze nnonda abantu ne abantu banupu banji babadde bajja ku radio naye sibe basose walolwe natuukirirwa aba nga ne nupu tenatandika waliwo omanyi bano bamukaaku mukaaku mu DP Samuel Walter Vega mukaaku ba DP block omaita DP block bajja ne Mike Mabike bajja okunda nibanga baffe tuli ba DP neffe tebatuwa olola nali ndi awo abainaremu waliwo abainaremu nga nabo bagamba ffe naffe tebatuwa mwagala obankole ekibanaye bo naffe tebatuwa abainaremu ne bajja nebagamba nti bawa gundi ne gundi neffe tebatuwa aba DP bajja ne bagamba ekintu kyekimu kati aba nupu nabo kyebogera naye radio ebaako lwegamba katikatuleetono tuwali byana na baana ffe mu nteeka zaffe ez'okutambuza obwakaba Pulezidenti Museveni atufuza emyaka ana mugamba aveeko kakati bwe mugamba nti vaako naavaako wafunye omukisa okubasisinkanako bwabadde bungereza okwongera okutegeera ensonga zaabwe n'ebibasiiwa nasisinkanya abantu bangi nnyo nze saabalabye waliwo abantu bana omu babiri basatu bana abo abadde beekalakaasa omu babiri basatu bana naye ngeno ndi mubikumi n'ebikumi by'abantu simanyi naye ndowooza mu bana abayingidde mu kifo wetwabadde ab'engeri ng'ezo baabaddewo era buli lwe tubasisinkana beeyongera okutegeera ebintu ebiri eka ebyo ne mu Amerika byaliyo ne mu Amerika byaliyo ffe tetuli oba kino nkyogere mu luzungu I am not a political activist. I'm not an activist. I'm a leader. And a distinction must be drawn. Siri Muruganda activist bamuyita batya Adam Kunkuluno w'ebyobufuzi. Siri mukakalukanyi wa byabufuzi. Ndi mukulembeze nungamya. Nungamya abali mu government nungamya nabo abagala okuyingira mu government. Njogere ekyo olw'embeera gye ndimu. Okay. Naye omusajja atudde eri mannyo gaseka. Tudawo katiba alya kasooli omwoje kakati nze mbeeraawo nga njanukula oyo ate munaddala nga byayogera si bituufu gwe ogenda n'ekyo omanyi omukulembeze anyigwa emirundi ebiri bw'okola kino wabaayo onaakiwakanya bw'okola kino wabaayo onaakiwakanya gw'ogenda n'ekyolaba nti kituufu ate bwe kiba nga okikoze mu bulungamu kyo kikweyimirira waliwo n'abalala abalowooza nti entalo zaabwe ez'ebyobufuzi ffe tugenda okuzibalwanira so nabyogeddeko emabega balowooza nti ajja bayamba okulwana entalo batufuule balinyira ku ffe tuveeyo twogere bino akati n'olwekyo waliyo n'abalala bayinza okugamba nti katikkiro oyo tumulwanyise ng'omuntu katukire tumulwanyise ng'omuntu tumulwanyise emyaka kumi na gumu anaavaawo ddi bannaye aveewo okubaawo kwo kubalumya omutwe bw'oba okola ebintu ebirungi era bakyogera